mugenzi nkola naye ku lukiiko olwairo C11 wetuli. Mugenzi Councillor James Kakooza yabadde chairman w'ekitundu kino wetuli ate nga yabadde Councillor w'ekitundu. Olwekyo nga ekitundu kitwala mawulire bategeeza nti omukulembeze waffe bamutemudde omutemuzi. Abadde akeera kuli ku makya n'agenda n'addukaddukamu n'akozesa omubiri gwe kukola dduyiro abatemu. Tetumanyina kye tuyinza kubayita oba batemu oba tujju naye kyonna buli mukyasooka okwogera. Bamukubye ennyondo ku mutwe kigambibwa nti bamukubye ku mutwe bagidde ku tiki naye nga bamutidde awo Centenary Park awo wakati wa mulyango kuyingira mu Centenary Park ne Cafe Java sawa asobola okufuna ekifaananyi ku Jinja Road, ekitundu kiri ku Jinja Road. Noolwekyo abatemu bamulondodde ne bamutira awo. Naye ffe ng'ekyalo era ng'ekitundu olw'omukulembeze waffe kyataddewo eriiso ddene kubanga abantu we bamutidde waliwo kamera za mirundi mingi. Otunula saidi ya Kyengu round about waliwo kamera, otunula saidi ya Jinja Road waliwo kamera. So noolwekyo tulinze ababyokwerinda omulundi guno batubeerere bangu batuwe ripoti ekwata ku mukulembeze waffe kiki kye bafunye kyebaddeko ki kye kibaddewo. Tetuyinza kugamba nti ekituufu tetutekwa kuwa mawulire ki kibaddewo wabula abayivu kwekyo tubasaba batudde mu mangu kubanga tuli munyiike enjawulo. Kyamaani ebirungi byabadde nabyo ne bamulaba ekitundu kino kyonna abadde muzadde obudde ku mukulembeze kamwokya nga mujiwulira abatulaba abagimanyiko nti kitundu ekirimu abantu ababbi ekirimu abantu abayaayi naye abadde muntu ayogera n'abantu n'abakyusa ate ne bafuuka abantu bakulembeze enkya ne bafuuka bavunanyizibwa ku kitundu. So abadde nakyo mu byokwerinda abadde musajja wa maanyi. So tetutegedde enjega ki abantu abo kigendererwa kyabwe.